twala okubalamusaako mwenna abantu batonda. Katonda atudde mu nze, alamusa Katonda atudde mu ggwe. Ndi kwagala basindikira okwagala, ndi ddembe basindikira eddembe, ndi bumu basindikira obumu, ndi kitangaala twala okubasindikira ekitangaala. Eyo yonna yonna gye muli, nsaba Ssebire Wanjuba wa Munyenye wa Mwezi Kibuna omunju bireese okubanga batugirawo ebizikiza ku ziseŋŋendo zonna zonna, battere ekitangaala mu buli kimu kye tukola. Mwannyinaze abadde agamba ku nsonga z'omusota. Godfather yagambye awo, oba olabye omusota mu nju tekyandibadde kirungi kupapala kumala gakuba musota, kubanga waliwo yagukuba yazimba ekifuba n'ayabika. Mwannyinaze naye alina kyagambye wano, ze nalaba omusota nga gwebase n'omwana ne banoonya omuggo bagukube, naye baawunga buwunzi, kyokka bwe gwagenda mu kituli mu nju ne bapapa okunoonya. Bantu batonda, ensi eriko ebyakwo. Egyo emisota egyo gye mulaba baganda baffe, ate tewali muntu n'omu atalina mulongo yeewalula oyo mu kika. Kyolina okumanya mu kika, mu bika byonna byonna byonna, mu buwangwa bwonna bwonna, tewali atalina mulongo oyo eyeewalula. Baalinga basirikale baffe abo abaatukuuma, baalinga balongo baffe abaalongoosanga amakubo gaffe. Nze lwali lumu wali omusota gwe nakuba, nagusanga guwalampya oluggi. Neewuunya omusota okubanga gutambulira ku kyuma ne gugenda waggulu w'oluggi. Kati nga nkuba omusota ogwo ne ngwawo ekiro ne neewunzikamu. Ne baŋŋamba ffe baganda bwe twabadde tuzze kukyalirako, era ne nnyumya nabo mu bubaka ne mbagamba baganda bange, nze ndi mulya mmere, mwantiisizza, mbasaba mujjenga mu ngeri ndala yonna yonna wemba muzze okundabako, mujjirenga mu bubaka kubanga nze ndi mulya mmere nange ntya. Naye nga baganda bange baali bankyaliddeko nga bazze kundabako. So kali mbakubiriza, bw'olabanga omusota osookanga n'oyogera, bw'aba sinnakyeyitize, kubanga era mulimu emyoyo egitambuliramu emibi. Bwe gubanga mulungi nga gwe wammwe n'oyogera nagwo amazima, gujja kukwabuka. Era omugamba oba oli mulongo, oba oli jjembe, oba oli musambwa, oba oli muganda wange, woba obadde ozze kunkyalirako ng'ozze kundabako, nkusaba, nkulabye, woba ojjidde mu bukambwe, kusaasira kusonyizibwa, wemba n'ensobi ze nakula mu kumanya n'obutamanya, kusaba onzisize mu bubaka. Akubuulire oba ayagala mugabula, akubuulire. Naye osobola okuva eri n'okuba, oyinza okukomekkereza nga gwasaanyeewo. Waliwo omukulu eyo, ensobera bbiri zaamukyalira, ne zimwetoolako ne zeetooloola, n'akubako emu. Kweza ensowera yagenda okuddayo waka nga omulongo omu abuuse. Oyo nno yali ku kaalo kwempangaalira. Yagenda okuddayo ng'omulongo omu abuuse. Kitegeeza abaana baali bazze mukyalirako. Twegendereze, kubanga eno ensi ejjuddemu ebyewunyisa bingi, eno ensi ejjuddemu amaanyi. Ebintu ebyo byonna byonna bye mulaba twalinga bumu, n'olwokubanga twaseeseetuka
twayawukana n'ebyo ebintu. Bajjajjaffe bayogerezeganyanga n'ensolo, naye kati ate ensolo bwe zitusanga zitulya buli, twaseeseetuka. Naye nga tuddayo ku luberyeberye, tugenda kuddamu tufune enkolagana n'ebisolo n'emiti, tugenda kuddamu tubeere baaluganda nga bwe gwali mu bwasooka. Kuba mu bwasooka twayogeranga n'empologoma n'engo, twatuulanga nazo, baalinga baganda baffe, baalinga bannyinaffe. Naye olw'okubanga twaseeseetuka, baatukyawa, twatandika obbatulugunya, twatandika obbakuba. Muganda wasobola okujja mu kyewalula nga azze kulabako mu bulungi, nga talina bulabe, ng'alina kyazze okukugamba. Naye olw'okubanga twaseeseetuka, twabasindiikiriza, twabagoba, badduka. Empewo zaffe twazikyankalanya, baatudda mu butalabika, baatwekweka, naye nga twasulanga nabedda. Ne twakyankalanya amaanyi gaffe Tonda ge yatuwa, twagakyankalanya. Baganda baffe ne badda mu ttale, ate n'ettale tulisaanyizzaawo. Kati oba oliawo ng'alina kujja mu nju, ate atuuse mu nju omuleetedde amafuta, omukubye kibooko, olowooza ggwe oba ogenda funa emirembe? Kyova abakatonda bannange mbakubiriza twebeereremu, mukimanye nti ensi eno eyina ebyayo, ate twali bumu n'ebyo ebintu. Osobola okugobaganya empologoma naye ng'ate muganda wo gw'ogobye abadde azze okukuwa obukuumi oba okukutaasa oba okukulabula. Osobola okwogera naye mu bulungi era awulira byonna by'oba oyogedde, era ogwo omusota gukwabuka mu bulungi nnyo ne gugenda. Noga muganda wange nkulabye, oba ozze mu bulungi oba bukambwe, kusaasira kusonyizibwa, saba ossa obubaka mmanye ensonga. Nkulabye n'akubulya nti ngabula ku magi gantere wali eri. Abankumire Tonda abajjajjaffe, Sebire Wanjuba wa Munyenye wa Mwezi Kibuno Omunju bireese, basaba kuba nga batugira ebizikiza byonna ebadde ku zisengendo zonna, kwotadde mu makubo gaffe wamu n'obulamu bwaffe, battere ekitangala byonna gye tutambula ne gye tusula, na byonna bye tukola Duna Namugereka abitteremu omukisa. Abankumire Tonda abajjajjaffe, abankumire nsigadde nze Kanaka Misambwa, omujjukanya, omusomesa, omulyoyi w'emyoyo gyammwe era omuyimbi wammwe Deadly Dream. Tugere ka YouTube awakali ku profile, subscribing etambule ffenna mu nsonga z'endongo, kwotadde ensonga z'obujjajjaffe. Abankumire Tonda abajjajjaffe, abankumire.